Olweggulo lwa leero akulira akakiiko ka NRM ak'ebyokulonda Dr. Tanga Odoi avuddeyo n'amannya g'abo abasuuliddwa mu kamyufu ka NRM. Ono era mu ngeri y'emu avuddeyo n'amannya g'abo abakkiriziddwa naye nga babaddeko okwemulugunya. Kino kiddiridde bannamateeka b'ekibiina okwekenneenya okwemulugunya okwakolebwa kw'abo abaagala okwesimbawo okuvuganya ku bifo eby'enjawulo. Abamu ku bagobeddwa mu lwokaano lw'ekibiina be bano. Ekyegeegwa waliwo Rwatoro Zaid, oyo bamusaze. E Kalangala twasazemu Lieutenant Lumaga lwakuba akyali mu magye. Mu Kampala district waliwo Workers MP twasazemu Mulumba Mathias Suna lwakuba tali member wa NOTU. Honorable Sekitoleko Kafeero oyo twasazemu lwakuba talina O level ne A level. Mukulu oyo asomye nnyo naye talina A level. E Bukedea Tulai William Wilberforce talina O level ne A level, twasazemu. Eserere twasazemu Olupot Akuta Justin lwakuba mu mateeka waliwo judgment akyali convict, bamuwadde judgment anayo judgment. Odoi agamba nti omu ku basinze okubawa akaseera akazibu ye mubaka wa Nakifuma Kafeero Ssekitoleko. Naye ono mwami wa Nakifuma Ssekitoleko, yeah, let him wait. Neda si poliisi naye abeereyo nga evota. Kinajjukira nti yabuvuddewo katono omubaka Ssekitoleko yavaayo ne yeegaana ekyokuba nti teyasoma. Mu bantu abakkiriziddwa okwesimbawo kyokka nga baali beemulugunyizibwako kuliko Peter Ogwang n'ayagala kukiikirira abavubuka mu bugwanjuba bwa Uganda, Haji Abdu Nadduli ng'ono ye ssentebe wa disitulikiti y'e Luweero, Saleh Kamba ng'ayagala kuvuganya ku bubaka bwa paalamenti e Kibuku, Nathan Nabeeta ng'ayagala kya Jinja East, Singh Katongole, Basajja Balaba, Muyanja Mbabaali, Joy Kabatiso w'e Ssembabule. Bano bonna kati baddembe okuvuganya mu kamyufu ka NRM. Honorable Saida Bumba has been cleared. Those are big fish, huh? Honorable Saida Bumba has been cleared. Honorable Amelia Chambade, there was the issue that she hasn't got O and A level. We have cleared her because she provided verified copies. Okutuuka ku bisaliddwawo, ekibiina kyakozesa bannamateeka baakyo ssaako okunoonyereza okuva mu kitongole ky'ebigezo ekya UNEB.